Oli bulungi? Ndi bulungi, ogamba otya? Nze siri bulungi n'akamu. Kiki, walwadde lwaddemu oba wafiiriddwa? Ah, siri kufiirwa. Obudde bwabadde bwakumakya nga ntambula awo nensanga omuvubuka atunda eddagala. Kitegeera, eddagala lino egganda Eryekinnansi? Eddagala lino eryekinnansi. Agenda ayimbayimbawo obuyimba nti ayagala amaanyi g'ekisajja, yeega musajja yeegaya biki biki biki, eddagala erigeza sayizi. Kati jjukira nabalina okusomoozebwa nga nvudde eno ewaka nga kineyiba kyampisizaamu dda amaaso awo. Ekyaŋŋamye simanyi basobola kukiwuba lawundi 12. Okitegeera, sitawaana. Kati nange munabe nawulira omuvubuka nga atunda eddagala erina mmalira ebizibu nga ngula, naye bwe nywedde eddagala ngenza okuwulira embeera nga si ya mulembe mu lubuto lwange. Omuvubuka yangambye nti mu ddakiika 3 nja kuba natabuse dda nga nsabula busabuzi, naye eddakiika zigenze okubeera kuggwako 3 nga nakabaddemu n'otwanya otubaddemu nga tugenze. Naye kanko, ebbanga ly'omaze ku kibuga kuno bakyakulimba ebyo ebintu eby'ebidagaladagala ebyo. Kati ogula amaanyi g'ekisajja, sime tolina maanyi ga kisajja? Amaanyi nina. Kiki ekiguza ebyo ebidagala? Kati najja ndowooza nti nyinza okwongerako nyongereko ntabuke ng'empologoma, kumbe omuvubuka ayagala kunziba bubbi. Nabaddeko ki? N'ogula n'eddagala erya sayizi? Mbu simanya kino simanya extra large, mbu simanya lyongera ku sayizi. Kitegeera, ngenza okugezaako okurestartinga engine nga tewali wadde akayira akasparkinga. Nvuuka nzise busoona. Era kati okwo okutta, kuba omuntu w'ogulira ekintu ng'oyagala kwongerako ate n'osala busazi. Kati omuvubuka ye omumanyi? Omanyi alina omudaala oba luddamu? Ate omuvubuka alina omudaala, bana batambulatambula ku ku kyalo, agenda yimba yimba eddagala, yimba yimba eddagala nga ngula bidagala, naye mpulira obulamu tebuteredde kati. Ne kakati ebyo ebidagala wabisomyeko expiry date oba directions babikozesa batya? Ate kubaddeko ekiwandiiko n'ekimu, yanguza ekicupa kya mineral water. Abaana bayaye bwe batyo, omwana tabanga yanzibye. Era okwo kubba, ekyo kye tuyita okuggwayo. Kati gwe waweddeyo. Amazeeyo bw'atyo. Mwana wange, simanyi kyakukola kati, naye omuvubuka oyo kenaamusanga, kendiddamu musanga, wakiri ndimukubira enduulu nojja nonnyambako. Sijja kukulimba, kagenda kali awo kayimbayimba, simanya amaanyi g'esajja, simanya nanfuka, simanya biki.